Kitaffe mu Katonda, Omusumba Severus Jjumba, owessaza ly'Ekkanisa ery'e Masaka, akubirizza abakkiriza okweyambisa amasinzizo agagguddwawo mu bifo ebingi eby'enjawulo basobole okwezza obuggya. Bino nno abyogedde ng'aggulawo Ekkanisa mu kigo kya Our Lady of Nazareth eri ekibumba mu ggombolola y'Ekyebe mu disitulikiti ey'Ekyotera. Kanabyo tubifune mu bujjuvu. Omukolo gw'okuggulawo Ekkanisa ey'ekigo kya Our Lady of Nazareth gutandise na kitambiro kya misa ekikulembeddwa mu kitaffe mu Katonda Severus Jjumba era kyetabiddwamu bannaddiini, bannabyabufuzi n'abantu abalala. Kitaffe mu Katonda Jjumba ategeezezza nti Ekkanisa neyeyoteddwa amatiribona ebeera eky'okusoomooza eri abantu b'omu kitundu kino baleme kugiyitako buyisi wabula basobole okugyettanira Omukama w'ebyo byonna bye bayaayaanira. Omusumba Jjumba asibye Abakulisitu Ekkanisa ezimbiddwa ebayamba okubeera obumu batwale ekitundu kyabwe maaso n'okwaŋŋanga ebibasoomooza. Eyali omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Edward Kiwanuka Sekandi yeebazizza Omusumba Jjumba olw'okusembeza obuweereza bw'Ekkanisa abantu. Abakulembeze ku mitendere egy'enjawulo beebazizza Omusumba Jjumba olw'obuweereza bwe era ne basaba abazadde okukozesa omukisa guno bakulize abaana mu ddiini. N'abakulembeze ba Ekkanisa bongere otulambika obulungi nga tukuyita mweno kyaki yaffe, tulabe nga eddiini tuginyweza ate nga twenywereza ku kigambo ky'Omukama. Mu ngeri y'emu bannaddiini bakubiriza abantu ba bulijjo okubeera abasale mu nteekateeka y'okulwanyisa obutabanguko mu maka. Bino bibadde mu kusaba e Makerere okwekwefumiitiriza n'okwezza obuggya okwetabiddwamu abantu okuva mu nzikiriza ez'enjawulo ng'okusaba kuno kuteekeddwa Abanazarene Family. Akulira ekibiina kino omukyala Mariam Nazarene ategeezezza nti eggwanga likyalina okusomozebwa kungi omuli ebikola eby'obutemu n'okutwalira amateeka mu ngalo obulyake naddala abakozi ba gavumenti, n'agamba kisaanidde abantu okwongera amaanyi mu kwegayirira Katonda. Abakyala okwambala nga bayita bwereere, abaami tebakyayawula ngoye z'abakyala ne baami, enviiri obasanga mu saluuni nga tukaayana otusiba enviiri, akaayana nange enkaayana, enjala okutusiiga, kwegamba ensi esobye, kati kwe kujja maaso ga Katonda nga tumwegayire atukwatulwe ekisa atuddiremu. Ono ategeezezza nti wasaanidde okubaawo okwogerezeganya wakati w'abaami n'abakyala mu ntambuza y'amaka kiyambeko n'okukendeeza obutabanguko mu maka obweyongedde ennyo ensangi zino. Abakyala bano akatono kaafuna asobola okukayiiya, nze ndowooza obutabanguko buyinza okukendeera. Naye ekizibu okubeera ng'omusuubira omwami okukola ekintu n'atakikola, oyagala asasule fiizi, asasule ennyumba, agule emmere, atwale omwana mu ddwaliro, guno omulembe tegukyasobola mukono ogumu. Ate mu ngeri y'emu, abasajja abeegattira mu kibiina ekyamutunda ekisugula Club beebazizza abakyala baabwe olw'okuyimirira awamu nabo wakati mu ntambuza y'amaka. Twakizuula nga abatuuze mu kitundu kino ate n'awalala mu gyonna gye tuyitaayita nga abakyala balina ettaffaali ddene nnyo ne bagatta ku bulamu bwaffe. Abasajja beewaddeyo ne batugulira enkoofiira naye ng'ate ekya bulijjo osobola okumusaba ssente nti ogende weeteekemu akakoofiira ng'ogenda ku mukolo n'atazikuwa. Zubairi Lwalira ne Beti Namawanda, BBS Terefayina, Gambuuze.